Kijja kuba kya busiraamu nnyo eri abasiraamu okubeera nga muddamu okweruma-ruma ng'aga paalamenti eyisizza ssente mukozesezza kulonda kwa oba ofunyeeko siringi ttaano era zizeezo oba bbiri era zeezo tuba ntambudde tutambudde okutuukeera posisoni eyo okugikola teka olwango yeefaanana nga gye baakoze kubanga baabanga obuuza ebuuzo buno kuba mu Uganda olina abaana bafe bano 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 imuka ne batambula mu Uganda olina okuba ku nsalo ya Sudan ku nsalo ya Kenya kubanga Congo ku nkolo ya Burundi eya Rwanda bonna bonna nga babuuza abasiraamu abaliyo ne babawa ebirowoozo zizi bade zikolebwa Kampala kakati mulandeyo okwemirungunya ate balyoka bagambe nti abasiraamu mukole kwagaana mu gavumenti mabali mu gavumenti olc osimwena bakamanda tewali muntu ajja nga siwa sibuli mugaso nemukola mumulimu omugane genda opurete ebbaga simugaso temugenda ogande pulezidenti abanaddeyo ne bakikola wallahi tujasaba munyazi munga abazikirize kubanga oli agamba olulala omukulu omunamugamba ti mwabali mu gavumenti mwe mutabula tabula naye ku mulundi guno anajja nga tumaze okulonda n'atabula tabula nti ate Muft ekibuli ate Muft eki mungu amuseeka ekibonero ekisinga obunene oweyagala okukola omulimu gwonna gwonna gwa busiraamu kwetubagamba ngaorganization entono yawano ekola bintu byayo bagikuli naye ng'emayitibwa okuwaibalyani wali sibiri mukaso muyinza okugamba ekibiina kyaffe ekiyamba abakyala wano ebugeso naye nga manyi nti waguluwa wali oti wali sibiri mukaso naye sikukwereyo ngwena Muft ogwo onatwala fatwa nonatwala fatwa naye asobe bugalimu akba nasala empoka kuwa fatwa